Abwe tutyo tukomyewo obudde bututwaliriza. Semusuka nkuweeyo eddakiika emu yogera ku bamafia. Okulwanagana minisita buli avaayo gamba alwanagane munne nti bamafia bandi bubi bamafia. Ya kankongane ko nzikiza malize katu katona nnyo kantu akasigadde luli. Mu bibiina by'obufuzi tulina obuzibu mu bibiina by'obufuzi. Abantu bafuna obutakkanya nga bagamba bano bagende tubejjeko. Ekyo kyanjawulo mu Conservative Party. Musitu bwe tufuna obutakkanya tukkanya obutakkanya. Era obutakkanya bwaffe ntitubumalira mu kugenda ne tuwagira abona bye tusazeewo naye nga ate bwe tukomawo mu kibiina tulwanirira kibiina. Era Conservative Party sawa yonna egenda mukkanya obutakkanya. Yes, esawa yonna. You agree to disagree. Yeah, esawa yonna nkwata obukulembeze bwange obwa Secretary General mbuweeri abantu kuba nalondebwa abantu. Esawa yonna tunoonya ssente. Naye nga tukitegeeza nti nno bonna abakulembeze bendi nabo nzikkanya nabo. Ojjukira ne twafuna obutakkanya ne kwa mama Mbabazi kwennyini. Honorable Ken Luchamuzi n'agenda ne basituka ne Dr. Kiza Besigye ne bagenda fene tusigala nga tutudde kubanga ye yantwalayo nange njagala bwa president naye ne tumaliriza nga Mbabazi akoze kyatu wangude twaliyo ne mugana wange Saddam so mu ngeri eyo tukanya obutakkanya naye katono nnyo enjawulo eriwo nti ffe mu People's Progressive Party ne mu bibiina in fact bwe mufuna obutakkanya nga mulimu ba rightist ne ba leftists mugenda wali ne mutuula kakati ne mugamba nti bano babadde balowooza bwe bati bano babadde balowooza bwe bati naye endowooza esinga obunene muffe yeeruwa ne mugikkaanyaako ne musigala nga musazeewo ekintu kimu mwenna kye mugenda okugoberera naye bano abatakkaanyiza ne bano ne bakkiriza nti luno terubadde lunaku lwaffe. No, mukulu Saddam eyo muyinza okuba bwe mukolanga ne CP eyina design international standards wayogedde ku international standards kyayogerako mukulu Saddam badde nsaba omalize ne bamafia wabula ayingira mu bye twakola so abyogera byonna ku time gye tulina entono kati tugenze ku cabinet njagala mafia kati tugende ku cabinet Honorable Kadu nkuwuliriza naye nkumanyi nga debate omulungi era njagala nkwambalire intellectually sikanya naawe kwa idea zoteesa mu ddiiro government Uganda is not a dictator but ideally njagala nkwambalire nga kutegeeza nti mukama wange ine eggwanga President Museveni ng'ava mu nsiko ng'ajja mu buyinza yali kola kye bayita fusing government institutions or state institutions amakampuni oba ebitongole bya gavumenti byayingizibwamu ekintu kye bayita NRM nti ba cadres be bali kulembera ebitongole byonna kankuwe ekyokulabirako batongoze etteeka article 9 article 9 egamba nti president yanaabanga kamanda w'amagye yanaabanga president yanaakuliranga buli kimu kyonna mu ggwanga kitegeeza nti tosobola kubeera mulamuzi nga president akozeeko ttiiki kitegeeza nti president bwamala okutuuza olukiiko lwe olunene ennyo mu palamenti tosobola kufuuka sipiika singa NRM bate kufujizaako ddusu kitegeeza nti eggwanga li refused by a single political party olutalo oluliwo kati lwobadde mugana ngono wa FDC lwe tuliko is to diffuse kwe kusikamu okulaba nga President Museveni Revenue Authority yeetongola Electoral Commission yeetongola police yeetongola amagye geetongola emivu yegiri mu state olwaleero oba state of the nation's affair nga bwe njogere olwaleero banyango ne basebo ng'ebigambo ebisibukira ddala ku bigambo ebyavudde ku Minister Anite mwegendereze obwo bunnabbi wabula obunnabbi obutayagalwa kuwulirwa nti buli ssaawa buli avaayo n'agamba nti bannange wano waliwo abatemu nga bakuba ku mutwe ng'afa bwe mutandika okwogera mutandikira ku kirumira mulinga nga abeerabidde tiyengeri yemu ne Francis Ayume sipiika bwe yafaamu nawulidde Anita amukoonako banyabo ne basse obwena abampuliriza waliwo mukulu Semuso bano bembadde njogerako batemulwa butemulwa Honorable Francis Ayume yafiira mu accident still n'enfa ye accident abantu baginako question mark naye nga tukkaanya kyenjagala okubategeeza nti abantu abavangayo bw'obanga oyagala okufa mu Uganda vaayo oyogere ku bubbi ku bumafializimu obuli mu cabinet naye mwe bannayuganda abafiiriddwa abantu bamwe kubanga mu butuufu bwe tuddamu okubala abantu abafiiriddwa mu kibayita central government abatufiiriddwawo bameka muyinza n'okukwata ku mutwe ng'abantu baffe bonna abantu abakulu abantu ddala ddala be twali tulinamu essuubi
nga bafudde mu ngeri ey'okusaaga. Kinaakomawa era kiva ku ki? Kitwetagisa tumanye central government kyekiki. Eyo office yateekebwawo Queen wa Bungereza. Yes, twagenda mu kulonda kati tuli independent ng'eggwanga. Nesooka weebuuze buli lunaku President Museveni oba buli mwaka abagenze mu Commonwealth abagenze kukola ki? Kutwala accountability. President Museveni lwakwata omuzira yavumirira obukulembeze obw'ensikirano. Agamba muno ebyo byadda byava ku fashion tebiyamba abantu. Naye azaakulembeza ng'ayagala abantu batte obuwangwa bwabwe bagendere ku kintu kimu central government. Naye waliwo abantu abazze bafa nga tebakiremingibwanga nako mu regions. Abantu bazze bafa buli mulaba omwana omugezi nga mumuleeta. Bwatuuka mu cabinet nayogera amazima nga mukuba ku mutwe. Kyokka gwe president afuga eggwanga n'osirika busirisi. Ovaayo n'oyogera tesewo kamera gyobera kamera ze zitta abantu. Ekitta abantu okimanyi bad system. Ntegeeza ki mu kino? Maliriza. Nga maliriza ku kino. Tuyina abiriga, tuyina bakirumira. Ba Francis alimu mutesi wa Bali. Naye nga kitegeeza nti nno eggwanga lyaffe liri mu buzibu. Liri ku nsalosalo bwe lyetaagisibwa obununuzi. Kaweesi. Kiggundu. Justice Kagezi. Yafiira mu mazima. Abaana bangi baliruzira. Ekintu ekikulu kiri nti eggwanga liri ku bunkenke. Kati waliwo abantu abazze bano amadde n'ensonga nkulu nnyo ng'abantu bazze boogera ku bizibu ebigenda mu maaso mu ggwanga ng'abantu abo babajjawo naye nga ensonga esigalawo. Bazze babagamba lumu Dr. Kizza Besigye yagamba nti mulinde tsunami. Era nze mugamba tsunami gwe wagamba teyali gwe walanga bulanzi tsunami Bobi Wine. Ntegeeza ki? Maliriza njagala gena ko. Banyabo ne bassebo. Okujjako ng'eggwanga lyaffe Uganda kakati likyusizza obukulembeze ate mu mirembe ne tufuna obukulembeze obuto obukulembeze obuliwo buli mu ntalo z'amaanyi nenzikiriza nko ne katono ku kyerwanda nga maliriza tolandaga genda butereevu ku ndagaano gye bakola. Banyana bazasewo endagaano y'e Rwanda yakoleddwa ndagaano nkulu nnyo eri Uganda naye bannayuganda bangi babadde babuzaabuzibwa nga tebabuulirwa kikyamu kivaako kuba nti tetukwatagana bulungi na Rwanda. Ekintu kiri kyekyo kimu bakwata eggwanga ly'e Rwanda ne baliteeka mu constitution ya Uganda nga tebamaze kwebuuza ku bannayuganda nga tebamaze kwebuuza ku banyarwanda. Bwe bamala bafuula bannayuganda kati ate babalabanga bambega okuggyako nga babaddewo clear consultation si eyakola ensobi. Toyinza kugamba nti nno olw'okuba Abasomaliya bangi mu Uganda olwaliro bafuuke nabo bannayuganda. Muddemu mwentegereze n'ensobi yakolebwa bakulembeze kubanga balina ekintu kyabwe kibagala kuyisaawo naye eggwanga ligende bwe lityo. N'Abanyarwanda tebasobola kusanyuka gye bali nga eggwanga lyabwe mulifuula ate eggwanga lya Uganda essaawa etuuse tufune obwetwaze tukyuse mirembe. Ayogera Secretary General wa Conservative Party mu Uganda. Ngenzeko ewaddamali Kibirige olwaleero ye omu ku bagenyi bange abali ku ludda eno. Ye waŋŋamba gwe chairman wa NRM Lubaga. Ow'ekiseera okulonda tekunnaba nze nkyali mu ntebe ya mukulu Kitatta ali eruzira ajja kuvayo 2028. Kozi wagigendamu otya? Entebe anti bamusiba kati ne waba nga tewaaliwo omukulembeze yenna. Kati nga bannalubaga bali bubi balina ebibaluma era mpita President Museveni ajja akyaleko mu Lubaga balina ebizibu. Bwe mwagira bannalubaga ne bagawugira otutuuliramu. Era buli wempita bampagira baŋŋamba ngira mbatuliramu ne President njagala ajja akyalire Lubaga bannalubaga balina ebizibu. Alabe ku chairman ow'ekiseera. Alabe ku chairman ow'ekiseera era Tango Doi walangirira okulonda abantu baŋŋambye bagenda kumpa obululu. Amiina. Genda ku nsonga ziri essatu bamafiya. Ndowooza ebyo ebibiina bino genda okweronda mu candidate eyiza obutaba nsonga yo nnyo gwengeri gy'oli wa NRM. Nayo nsonga ssebo nayo ngera gyogera. Naye mbadde njagala osookere ku ludda lulo lukwatako ennyo. Bamafiya mu gavumenti. Buli omu alangira munne bwa mafiya balwanagana kiki ekiri eyo. Gavumenti tebaagisuule. Mwoli chairman ow'ekiseera mu Lubaga. Kati nze nganza akola nga chairman wa NRM mu Lubaga. Bamafiya sijaga nti baliimu. Mwe bali mu Uganda bonna aba DP, aba FDC, aba NRM, aba CP n'ebiina ebirala. Era honorable negezeeko nze sijja kugezaako nti ng'ofudde nze. Damali nembanga nina ebyobugagga byange nga bingi.
nemba nga n'abaana bange oba 7 bwe nfa entalo zibaawo nga balwanagana n'ebintu kaakati ne bano bamafiya balwanira ebyenfuna ne ssente n'obujja buli omu n'aba nga yayagala yeyagalize ze ntalo lwaki balina bamafiya mwawulako olutalo lwa mukyala Lumumba Kasule ne Tango Odoyi abo nabo nga balwana n'abalala bangi nnyo nabo balwana n'olwekyo bamafiya bali wamu nga balwanira ebyenfuna n'omululu n'okweyagaliza naye kyetuva twewuunya bali mu gavumenti emu naye buli omu Mr. President yamukwasa ofiisi yiye omu asimbula atya mu ofiisi eyiye n'alumba eya munne anti buli omu ayagala abeere nga yali waggulu naddala baminisita buli omu ayagala abeere nga ki kakati minisita omanyi beeyagaliza oyinza okwandikira pulezidenti ng'omuyita ebbaluwa eyo ne bagisuula kakati ye minisita olw'okubanga ayina sse n'amuyita pulezidenti n'ajja kati minisita oyo n'alaga amaanyi mulaba mpise pulezidenti mu Kampala azze kati oba oli awo nga ne minisita ngeza nga ne minisita Kagabo w'abavuko b'ow'abaana nga naye awandika ebbaluwa sawo pulezidenti nange nkuyita ojotongoza ekibiina kyange mutundu abaana batunga ebyalaani bakola enviiri nga naye ajja kakati nga buli omu alaga ki maanyi ze ntala ate buli wajja abawettu minisita otungisa ebyalaani nkulekedde obukadde 4 gwe minisita ompise mu Kampala Kampala ntongoza enguudo naawe ndeseewo 2 kakati awo entalo bw'oli omulekedde 4 ate nze ondekedde 2 kakati ne bavaawo bakayanira ssente n'omululu n'okweyagaliza n'obujja kuba mubwa mafiya no wansi naddala mubulaza ba NRM entalo teziriyo n'okuba teri ssente naye abo balwanira ssente n'obuyinza n'omululu nzize ku bibiina sebo bye wagambye nze gaddamali mu Uganda nze ndaba ng'omutali opposition mu Uganda temuli opposition ku nkwe ze balina n'omululu n'okweyagaliza n'okwagala ssente ate ekikoze obubi be bakulembeze b'ebibiina ebimu ne balekayo abantu nga tebabakunze kampa ekizampo ya mukyala Betty Kamya yalina ekibiina kye Federal Alliance n'ayita abavuka bangi ba Hassan Kasibante n'abalala ne babeere mabega we nnyo bwe baagira ne bamutokota n'alangirira nti nze mu Federal Alliance ngisuddewo ngenze mu NRM kati bali abavuka baleseeyo naye azze wano olw'essente kuba bonna abakyuse Museveni n'amala tabawa ssente teri akyuka walabye bonna Kiwala Kiyingi yabadde mu yero n'alangirira nti okuva ne leero mumpe ne kaadi ya NRM nzije Bukomansimbi naye n'amala alangirira nti nzize mu NRM Pulezidenti Museveni n'amugja ku bwa minisita ne ssente n'aba nga tamuwa taddayo okugamba nti Museveni oye kyokka yeddamali gwe batawa yasigala agamba oye kitegeeza obunnanfuusa obuli mu bibiina kankwe n'ekizampo endala tulina constitution ya NRM constitution eyo leero njerabiddeyo bw'onooba ojagala nja gikuleetera constitution eyo erinnya lya mukulu Bidandisali mweriri nga be bawandika constitution ya NRM ne baddamu ne bagikola amendment era nga mwali kyenjagala okubuuza wa PPP oba wa NRM kuba mukola constitution ya NRM erinnya lye mweriri terivangamu kulw'omukaaga olujja mumpe chance mbaleete constitution ya NRM erinnya lya mukulu Bidandisali mweriri kyenva ngamba nti Museveni kyava abazanyira ku bwongo n'aga nti ajja bawangula ye alaba mu Uganda temuli ki opposition kuba n'ekiro bw'abayita mugenda kakati n'alabira ddala ng'emisana mugamba muli ba bibiina bwe biti ekiro ne mugamba nti temulina bibiina kati ng'ekyo nkivuddeko nzize ku Rwanda yitayo mangu nnyo Rwanda ne Uganda nze nno nga Damali consumer n'abantu bange ate ffe twagamba obeegira ensala eggalwawo kubanga kati tubadde tugula amatooke emyera eminwa 35 nusu 100 olw'ensonga amatooke gabadde gagenda Rwanda kati gabadde tegakyagenda nga twerira ku mmere yaffe bannayuganda babadde balima emmere nga yonna bagitwala Rwanda amatooke amagi ebiki byonna bigenda Rwanda ne mu nsi endala naye kati tubadde twerira ku ttooke ne tukkuta ne tubeera mu kyengere kinene nnyo
era abamu bwe bawulidde mbu ate bakkiriza okuggulawo ate ne bakaaba nti amatooke bagenda kuddayo mu bbeeyi. naye lindako omukyala Damali Kibirige, olowooza ekyo ekikusanyusiza tekiyinza okuba nga kye kimu ku bireese obwavu obukabya bannayuganda? Okugaana ensalo ya Rwanda? Yes, kuba bwe waba nti abasuubuzi tebakyalina gye batunda bye babadde batunda kufuna ssente kujja. Eri gye yanditunze ettooke emitwalo 3 gwe n'oligula 15,000. Tolaba nti awo ne fiizi zijja kubula n'essente zonna ezandikoze obwavu ne bweyongera, gwe ng'ofunye emmere olidde okkuse naye ate nga abaana tebasoma? Baba badde batwalayo ebintu bye bakaaba, baba badde bagula, ffe tetukaaba. Kakati bali abasuubuzi abadde batwalayo ebintu byabwe, ebyo byabwe, naye ffe abali ku gulawundi kubanga n'entalo zaabwe ku kigambo kya Rwanda ne Uganda. Nze nga Damali siri waayiso nti ndi mbega kyoba ndi mwogezi wa gavumenti, naye Kagame ye yasirise, naye ekimuli ku mutima ye nga Kagame akimanyi bino byagamba nti yagguddewo. Nze nga mbeera tajja kuggula kuba ye yabagamba, oba temwawulira leediyo, yabagamba nti Uganda muyina abayeekera be mwatereka eno mu woteeri zammwe ennene ze muzimbye nga mufunye ssente empitirivu ne mutereka abayeekera Kagame n'abagamba nti bali mu Uganda. Nkuwulidde. Saddam abadde asabaddemu kamu nga ŋŋenda eri bannaffe bali, olina kwobuuzizza Muzeeyi Bidandi mu constitution ya NRM mwali, erinnya lye mweriri wa PPP oba wa NRM? Kaakati mukyala Damali constitution ataddeyo agisome eyo yennyini kuba tewagisoma. Nagisoma nenjimalako. Anti nkubuulira nti ddeyo gisome. Mu constitution eyo yennyini omuntu bw'ava mu ekyo ekibiina mu constitution yammwe n'agenda n'akola ekibiina ekirala oba n'awagira candidate against the official candidate of the party, asizinga okubeera member automatically talina kubaako kye mumusaba kuba teyakola application ng'ajjayo. Naye n'ekyokubiri bw'oba oyagala okumanya agenda obuze President Museveni bw'aba nga kaadi ya DP yagizaayo, ng'eya UPC yagizaayo, ng'eya UPM yagizaayo, era otubuulire oba akyalimu ebyo ebibiina. Naye ogambye ne president ki? Kati naye ayinza okuba naye munanfuusi bw'abanga akoze ekibiina kye NRM ate eno ng'alina kaadi ya DP, ng'alina kaadi ya CP, ng'alina kaadi ya UPM, bannanfuusi aboonona ebibiina. Kaakati nze kankusomese busomesa nti mu ekyo kugenda nti constitution gy'aba yayingiriramu eba n'akawaayiro akamugamba nti kasookola kino oba tokyali memba oba weegobye. Kakati tega nti otuddize kaadi ega nti oba weegobye. Ekyo ky'oba osooka okumanya. Naye honorable abantu boogedde ku kyaba mafias. No, katukole bwete kanveepo mu bantu eri bwe nkomawo nsookerawo lwa mafia. Kale Njagala genako mu fourth estate ntandikidde ani akuta omuzindala awo kyama ematovu bwaguta aguwa ekiti kya muwogo be bantu ababiri luli be nasigazaayo eyo naye nja basaba mubuyite mu bufunze. Toyanziza nnyo ssebo, nze Mato Vincent okuva mu kibuga kya Baddugavu Katwe. Mukama wange nsokera ku nsonga ya Senga Keeti Nakyeyune yatufaako twamuzise Masaka ate nga Senga Keeti y'omu ku bafounder b'ekisinde ekya People's Government ekiriko ennaku zino abakyeyita nga tubatwebuuzizzaako fe abakitandika. Lwekyo lwaliro mbategeezamu abeeyita nti mwe bakulembera b'ekisinde ekya People's Government mwandibadde mweddamu munoonye fe abakitandikawo mwe nga temunaba kukyambalira. Ekirala mukama wange kyenjagala okwogerako kyekya DP block. Omukulu Saddam abadde nga akyogerako nti tebamuyingizaamu. DP block kyaffe bannakibiina aba DP TJ people Obedi Bwanika bano bannaffe abalala abaali batandikawo ebibiina twasooka ffe okwekolamu omulimu ng'ekibiina tutambulire wamu. Ekyo kyali kikwata ku bantu abalina akakwate ku kibiina kya DP kikiyitibwa DP block ne tusooka okuba nga twegatta awamu. Ekyo njagala nkitangaze ssebo mukulu Saddam. Mukulu Matovu ndowooza
mukulu Saddam kye yemulugunyizaako DP block teyagala nti member wa DP naye DP block bwali mukomyawo ba Bedi Bwanika ba Michael Mabike ba Lubega Mukaku okubazza mwatuulanga ku ofiisi zaabwe okuteesa kati bwe mwatuuka okuyita abaana abawunga abagenyi bammwe nga muddiŋŋana bwe mutyo Jema mwagiyita nani sipi bagiyita endowooza ne sipi yaliyo FDC FDC tebagiyita ne People's Power mwabayita naye ate nga bano ne Mugisha Muntu ANT ya Mugisha Muntu mwamuyita ne Jema ne muyita ne People's Power ne mubayita naye ate ye kyeyamulugunya nti nga bo be baabawanga n'ekifo mwatulako ewaabwe ku headquarters zaabwe bo temwabayita. Mpoza ekyo sinze nali nkola ku by'okuyita abantu oba oliawo yakola teekateeka ebyokutambuza amabaluwa nga tegatambuza bulungi. Ekirala kino ekyogerwako abatazze mu nteekateeka zino President Mao press conference yaggwa olwokubiri olwaggwa yatutegeeza nti yayogera dda n'abakulembeze b'ebibiina byonna mu Uganda ne bamukakasa nti bajja kubaawo mu lukuŋŋaana luno era baayitibwa ssebo. Simanyi lwaki mukulu Saddam teyajja ne aba FDC simanyi lwaki tebajja naye nga baayitibwa. Ekirala olukiiko olwatandise si enkomeredde y'enteekateeka eyo kati bwe tuva ku DP block kino kye twazzaako kye twayita caravan ey'opposition okulaba nga tusimbawo president omu okutuuka ku C1 wansi nga avuganya ne wa NRM. Kakati bw'obanga mu lukiiko olwasose tewabaddemu ojja kuba mu nkiiko endala zonna kubanga si enkomeredde eyo yabadde ntandikwa naye kye temutanye kuba nti mwesiba ku ekyo nti ate tebaabayise naye nkakasa nti President Mao nga bwe yagamba yabategeeza mwenna okubaawo mu lukuŋŋaana olwo kati kirabika mmwe mwalemeddwa okuba nga mubaawo mu lukiiko olwo olugenderera okwegatta. Ekirala mbategeeza tuteekeddwa okutambulira ku mulamwa ogw'okukolera awamu ogw'okwegatta kubanga ffe eno wansi abantu twamala dde okwegatta ne tulaba nti gundi yasaanidde okubeera president naye ekyokuba nti tulaba nti gundi yasaanidde okubeera president wateekeddwa ate okubeerawo enteekateeka eŋŋumu kwe tugenda okutambuliza okulaba nga tutwala state power. Tetujja kukoma kwogera bwogezi nti gundi yakulira ekisinde gundi yakulira ekisinde gindi. Waliwo enteekateeka eyo eyatandikiddwa eya caravan nga opposition nga tumaze kiri kyaffe ekya DP block okulaba nga tutambulira wamu buli kibiina kubanga buli muntu mu kibiina tumwetaaga okuba nga tutambuliza wamu okutuuka ku bwa president. Toyogera bwogezi nga tomanyi ani agenda nakukuuma bululu bwo mwaluwa Karamoja ani ate n'agenda okukuuma mu Karamoja oba Mwankole ateekeddwa okuba nga aliko abantu abamulambika. Era ekirala kye mbategeeza ku nteekateeka enegenda maaso tetwetaagamu malala. Abantu mumanyi bannabyabufuzi mweteekamu amalala tetwagala amalala mu nsonga eno ku mulundi guno kubanga ffe olwaleero nze nga Matoffe tetuli mu campaign twagimala dde emyaka kumpi 25 kati kye tuliko kwe kulaba obuwanguzi bwaffe bwe tulina wansi tubukuumye tutya kulaba nga tutwala state power. Mukama we kanyogereko ku kino ekyerwanda ne gavumenti ya Uganda kyemba mpunzikana nekiri kuliko nze nga atuddeko mu myaka nti President Museveni teriiwo ndagaano gyali akoze n'agituukiriza teriiwo era n'ebyo bye bataddeko emikono noono wa Rwanda nze ndabanga Katemba. President Museveni tatuukirizangako ku ndagaano yatandikira wano ku peace talks gye baataako mukono wali mu ggwanga lya Kenya. Twali tulowooza nti abantu baffe baali bataasiddwa baali batagenda kufa naye yennyini President Museveni n'amenyawo endagaano gye yakola nga bataddewo gavumenti n'ayekera gavumenti eno najja n'agenda maaso n'emmundu oba oliawo mulundi ogusoose anaatuukiriza endagaano eyo kuba baga nti wabaawo omulundi ogusooka there is always a first time. Yes, most spirit yagituukiriza tebaava mu most spirit ne tugenda mu kulonda general elections n'awangulwa bwe yamala okuwangula n'agenda mu nsiko emyaka 5 nassa abantu baffe. Dr. Semogerere yabagamba temugenda mu nsiko kuba mugenda mu nsiko mugenda kussa abantu baffe. Yali President Museveni yagenda mu nsiko abantu baffe abandi bataasibwa ne battibwa ebyalo ebyali biteredde ng'ekyeruwero olwaleero gaafuuka matongo abantu baffe balaba buwanga naye abantu bonna baali bataasiddwa. Gavumenti emyaka 3 n'omusobyo ng'eri mu buyinza era abantu baffe bafa mu ngeri etategeerekeka omuli abiriga gwe mbadde mugamba Kaweesi n'abalala. N'olwekyo President Museveni ne gavumenti yo namwe ab'opposition kino kye kiseera okulaba nga tuteekawo enteekateeka egenda okutugasula ffenna bannayuganda. Litoyinza kubanga oli kwa Nansi oba kuba tiyagaasi oba kuba miggo bafa mu ngeri etategeerekeka nitugamba nti nze Matovu mpagireggwe how sinza kuwagira nze muntu mutemu
kankusabe Vincent Matovu okuva mu kibuga ky'abaddugavu e Katwe. njagala genda mukuwummulako katono naye RDC Eric Sakwa tukwaniriza naye nagamba ntemyangako mba nkwagala kutuula eno naye ndowooza oluusi onyumirwa ojja ekikeerezi mpolampola otuuleko n'abantu bafaawo naye nkankuyite lwaleero ku lw'omukaaga olujja nkuyise njagala otuula eno kanveeko mukuwummulako. tukomyewo kumpewo mbadde ndi ruddeeyo mu bannaffe abateesa bava ruddeeyo kiti kya muwogo nja basaba waakiri mufunze mu ddakiika nga 2 mufuneyo abawerako endowooza ez'enjawulo era mubufunze ngera kuyita mu bufunze yanza nnyo sipiika webale nnyo wali ddala nebaza abala BBS sikutwala kumbuzaabuza bwembeera ku BBS naddala ab'ekitebyo ebyo byonna balaba BBS tebagiviirako ddala ku sitaawo era mugirabire ddala. Mukama wange kansookere bamafiya era President Museveni bw'otavaayo kumalawo mafiya yegenda kutwala kubanga kyewunyisa nnyo minisita n'avaayo n'agamba alwanira ekitongole kiramba ekirwanira eggwanga lyonna. Minisita omu n'avaayo n'agamba nti gwe bamuwe ddole ez'abaana kuba bamutwale butabika abo nabo n'abaminisita. Kitegeeza President Museveni bw'otavaayo mu gavumenti yo bamafiya bagenda kutwala kuba bamafiya bo twabawulira kuva emabega yonna n'essaawa ya leero ki mwebali wulira nti buli avaayo buli agezaako babiriga bonna nawulira mbu yali abanja ssente bagera zifuna bamulyawo n'abaani bonna. Ekitegeeza ti bamafiya mu kabondo mu gavumenti ya President Museveni mulimu gavumenti 2 mulimu esalawo mulimu n'egaana. Kati nolwekiri President Museveni bwe batavuddeeyo bajja kukola ki kumutwala kuba kale bw'otunya essaawa ya leero President Museveni bw'ageza n'atambula eggwanga lyonna ng'agezaho kubanga amalawo obulyake oba n'okulanga abantu beekulaakulanya n'awaayo musimbi ate bamafiya ne bayita emabega nabakola ki ne bazirya ne zitatuuka mu bantu n'owulira ate nga ekikola ki batandise okuyomba bukka na bukka. Ekintu ekyo kibi nnyo mu gavumenti ya President Museveni era ku saa ya leero wano wetugenda ng'olaba abantu bakyakola ki bakyerya entalo bakyabba omusimbi gwonna bagubbye ate bagoba abantu ku mataka. bw'ogamba Mr President nti bamafiya bw'ategeendeza bangi nnyo mu gavumenti ye bagenda mutwala yalemeddwa oba bo bamukooye bukooyi. Andi era ekitegeeza nze nagamba nti gavumenti abagenda ogisuula bali munda. Gavumenti ya President Museveni n'olwekyo bagikooye anti wuliriza kamaleyo gavumenti ya President Museveni abagenda ogisuula bali munda n'abayekera bali munda nti eri mundowooza ebiwayinga ebi ekimu kisalawo ekirala nekigaana ekirala nekisalawo nekigamba kangende mu palamenti bakuba emigo teri bawaabira ekirala nekigamba mwe baminisita mugenda kulambula ali ettaka temujja kuyingira baloko difensi nebabaga temujja kuyingira ne baddayo obona buwonda wa mafiya bubusalawo. Kati ye President Museveni abatavuddeyo batabiraba nga alina bambega balinga ebijjanjalo nga bambega tebasobodde kuvaayo kumunyonyola oba nga tasobodde bira jamanyi BBS akolaki yagiraba budde bwonna ti alina okuvaayo ffe betumugamba nti essaawa yonna bajja mutwala essaawa yonna bonoona sisitimu babba omusimbi nakugobaganya abantu ku mataka nakugula buli kimu kyonna kyonna ennyanja yonna yonna bakaaba kwenotuna nti eggwanga wetuli kati essaawa leero baga nti twebereremu era President Museveni wetebereramu abantu bajja kukola ki bamafiya bagenda kutwala. Nga bwenzize ku kyebibiina ebibiina by'ebyobufuzi wano mu ggwanga era bannayuganda nze mbabuulira mulina kwebereramu muga nti gundi yaze tugenda naye ajamanye abantu naye ogandira ku ebibiina banoonya ssente wano titulina ebibiina biriwo misana ekiro tibibeerawo buli omu alwanira asikaza wuwe buli omu asikaza wuwe bano ali abufo bujja memba palamenti wa chairman wa district bona bibalwanira naye ng'entebe neneyo tebanakugisoera President Museveni akyagenda mu maaso nayo naye nga bo bakola ki banoonya ssente. Kati n'olwekyo bannayuganda mulina kwebereramu eggwanga lino erituuse nawano bwetugenda buli omu asikaza we n'olwekyo nti titwagala buvuyo bwonna mwe bannayuganda mwetunuulire musalewo mwebale nnyo ssebo mwebale nnyo. akazindala ako ndowooza kampeera Abdulkarim ono Abdulkarim Kiggundu sebo omukubiriza wa pulogulaamu eno onali bukadde omukasa bannaffe bwe tuli nabo
abatulaba abali eyo mwenna amanya gange nze Abdulkarim Kiggundu era nga nze chairman w'ekibiina ky'ebyobufuzi gagadde Conservative Party mu Kampala District abansoma ku Twitter ku mukutu gwa Kamunye naddala abali e London abali mu Australia mwebale nnyo mukulu Segawa oli mu UK webale bewampereza netaaga okutegeeza bannayuganda bannabyabufuzi abanene mbakubidde omulanga ebbanga erimala kubanga ndi mu struggle ogenda mu maaso twetaaga obuyambi njaba mumpe ssente kubanga ebigambo bye mbagamba abali wabweru wa Uganda mumanyi engeri gye banukudde na buli kimu kyonna muleme kukuddira ssente ziteeka mitwe etwo mwekka mutuwe tugende mu maaso ne struggle ekyo kimaliriza ekibuuzo okwegamba osaba facilitation. Yes. Era bali wabweru wa Uganda batandise okwanukula naye kyeŋŋamba nti omulamwa omukulu ennyo mu gy'oleese gyonna ogw'okuba nti baatudde ebibiina by'obufuzi n'onokoloni Conservative Party teyabaddemu nze ebigambo bye njogera kyenvudde nkootinga Kamunye abali ku YouTube munsoma nze Abdulkarim Kiggundu experience gye nnina era ndi omu ku beebuuzibwako mu by'obufuzi omuntu yenna mu kiseera kino ng'okyalowooza nti tugenda mu kalulu era ng'olowooza nti otuuze ebibiina by'obufuzi mufune single candidate muli ku bwongo bw'abannayuganda bwe muzannyirako olw'ensonga ebintu ebize bisabibwa ekisookera ddala electoral reform yakolebwa era tulina akakiiko k'ebyokulonda tukayina akeetengeredde nga ne sekretale waako alina omukyala MP yagenda okunoonya akalulu n'ayingira ewaffe Bugomula mu Lwabenge n'ava mu disitulikiti y'Eggomba nga tamanyi na kitundu kyakola ki kyavuganya mukulu lwakojo gwengera kayogera za Abdulkarim Kiggundu nga yakyali sekretale general wa Electoral Commission. Kiki kye ŋŋamba olwaleero emyaka 3 nga nvuganya gavumenti ya NRM oba yeekulimbula President Museveni toyinza kundowoozesa nti nkyalina obudde obugenda okuwagira ba MP obugenda okuwagira ba LC5 olw'ekizibu kya Uganda kwe kulaba nti tusiguukulula entebe wa president. Yensonga lwaki ŋŋamba nti ndi ku mulamu ogugamba nti olw'abo bannayuganda tuteeka okwebeereramu nga tukozesa ekigambo defiance. Atamanyi ekigambo defiance juzi nasomya akatabo k'amawulire omwana muwere wa myezi 4 mama yagenda omunaaza n'asimba amagulu ebbali w'ebbaafu nga akoze defiance agatonaaza agugubye kati olwaleero ba MP bamuwanga Kivumbi mukulu owekitiibwa Masias Mpuuga yava kuba minisita wa Vulcan Mmengo nga tumulaba mu presidential material n'olwaleero ne constituency ye kimwogerako mu bubi munnakibiina munne yamuvuganya ekyo kitegeeza constituency just municipality bw'oba manyi ebyobufuzi yali bati talina na muntu amuvuganya ng'alina kyakoze ekyamaanyi kiki ŋŋamba munkwate bulungi Abdulkarim Kiggundu abanyumirwa mugende ku Kamunye ebigabo bye njogera kubanga bitambula kitegeeza nti abantu baffe abakulembeze be tulina beenoonyeza mbuto zaabwe ne constituency zibalemye okunyweza beripa bweripi people power Bobi Wine bobuki nzo okuwangula constituency n'okuna mu parliament olwabwe enkuba essimu ya Munyagwa yatulanga ku paka wali nakoleranga nasaba akatogo ayogera nza Abdulkarim Kiggundu naye essimu ye bwetuba neyitamu yango oŋŋambe bw'okuba essimu ya MP olwaleero eyayita opposition gwe ne bonayogera bulungi mu parliament togenda kuyisaamu bintu bye twetaaga kubanga enamba ntono omulamwa guli gumu defiance kufuna ba president tusooke tuzimbe eggwanga tufune abakulembeze be twetaaga ekyo nkimaliriza ensonga y'e Rwanda nkulu nnyo bano mu studio tutudde tunamu Abanyarwanda ne bwe tubogera kudda waabwe tibogera kulongoosa babawoza kimu ensinsalo zikyagaddwa kakati kyengezako okwogera kiki kye ŋŋamba nti bwe ntunula ebifaananyi bye nalabye okuggyako omuntu akyalina mutwe kubanga nza Abdulkarim Kiggundu njogera kaate si kyagala kalulu ka muntu nga tasobola kwemanyirawo nakumala eggwanga gye liraga bw'otunya ebifaananyi biri President Museveni yadde atunudde eno akwata mu president yeesesa akaseke mukama akakase kaako Kagame ng'eriiso lye liraga nti bino bye tukola bituufu ddala mugende mutunya ebifaananyi musoma bamisa college mulabe ekintu ekyo ekintu ekiri wakati wa Rwanda ne Uganda kinene nnyo kitususeko okumanya owabukedde yawandiise n'agamba nti abasajja bakayula basigaddewa sijja kumenya mannya ba Jackson bani ebyo namubiraba Rwanda eyimiridde wali Kongo eyimiridde wali ebintu bitwaki Abdulkarim ngamba bwenti nti bannayuganda buli omu gyali omuntu akulowooza tugenda mu kalulu ka 2021 ng'omaliriza embeera ekyali bweti
oyo anoonya bwerosi 5 anoonya bwa kansala bakansala betulina olwaleero batuyambye ekinga opposition tugamba twebereremu defiance nsaba obuyambi omulembe gw'emundu gwaggwawo President Museveni ne banne bamaliza nedakiika mwami Museveni bwe yalabanga eggwanga lye balimu tebafiitinzeemu bayingira ensiko ffe tujja kuyingira nsiko sitwagala mundu omukulu ono minisita wa security yagambye twalwana tujja tufune ebintu n'abanaffe beyagale munamu akitegedde ng'ayogera mu palamenti kati mulowooza ki bannayuganda defiance mukulu semusu sekuitale jenu w'ekibiina kyange ebyo bye mutagala obutagazi nti mbabazi ngenda wa people power tuli ku kigambo kimu defiance ffe tuli ku ground defiance twagala kukijjako ba president tuteeketeke constitution ennungi nga bwayogedde nti bakola ensobi nga bateekamu eggwanga lya Rwanda constitution ya Uganda etaaga okulongoosebwa naye tujja girongoosa mu kiseera kino mu myaka 35 nga NRM etwalaganya mwebale nnyo okumpuliriza akazindalako nja kusaba okampera radisi sako yadde atuguddeko bugwi naye kampera radisi radisi tutunulidde nnyo bamafiya mu gavumenti nga bayitiridde buli abakulu mu gavumenti mulwanagana muyombagana opposition si ye bayingiddemu ne tugamba nti ki ekiri eyo munda omukulu mumukooye musala lukwe muwamba twalaba ebyali e Sudaani twalaba ebyali e Zimbabwe nammwe muyitidde awo abali mu gavumenti buli kiseera tuwulira bamafiya sebo mukulu kaddu webale nnyo omukisa guno gw'ompadde nze Eric Sakwa RDC w'Ejinja district muganda wange ono Abdul Karim abadde atandise bulungi naye ate mu kumaliriza muganda agamba ayozeza ate n'ateeka mutaka kuba kati ogamba nti ate defiance ate ng'obadde oteseza bulungi mbadde nkwagadde naye ate emaliriza nga kubanga ekisookera ddala abantu kye balina okumanya ekigambo kya mafiya ekigambo ekyo ndowooza kyatandikiddwawo ne vice president yaliko vice president ku Lubukenya naye tetunaba kumanya kuba mafiya si kya luzungu nti ojja kugenda mu dictionary okitunuleko bakubuulire nti kitegeeza bwe kiti it's just a pseudo language kwegamba ekintu ekireetebwa n'omuntu ne kikwata omubabiro kati abantu ne batunuulira ne kwegamba endowooza yaabwe ne bakiteeka ku kintu ekyo nga bo balowooza nti bwe kitu bwe kiri kubanga bwetwebuuza omuntu wagamba nti mafiya otegeeza ababba sente za gavumenti otegeeza bali abali b'enguzi otegeeza bano abatta abantu otegeeza abo abeeyagaliza ebyakujase muntu wa bulijjo nga yeeyagaliza nga bamuwadde ekifo neyeeyagaliza otegeeza abali kwegamba singa tutunuulira ebyo kiba kitegeeza nti buli omu ali mafiya RDC kankakwe wano Mr. Google angamba mafia kyekino bagamba nti mafia is an organized international body of criminals operating originally in Sicily and now especially in Italy and the United States and having a complex of ruthless behavioral code. Webale nnyo era oyo Google simanya ne disimansu oyo webale okuleeta ekigundi ekyo bulungi era okinyonyodde bulungi kati definition eyo gyova kuwa kikwatagana nekiri wano and organized body organized body of criminals organized international body of criminals wano kiba kitegeeza kiri international recognized ate ba organizing is form of a terrorist oba banalukalala naye ebiri wano criminals. Yeah, but criminals at what level? Kuba tuli kutunulira nga mukulu kaddu kyavo tugamba criminals yes. Naye what level? Naye wano oyo nyombako ne mukulu Karimu ono nga ono mafia. Nzine muita mafia. Naye ono ali criminal. Ono tali criminal. Wenyombako katulabeka oba Sanyulya Museveni ayombako ne mukulu Saddam nga Saddam amuita nti oyo mafia. Naye mu definition bali okugamba organized criminal
kati kiba kitegeeza tulukozesa ekigambo kino nga tekifiitinga wano. It's not. Kubanga byengambye before nti singa tuba tutegeeza nti ababba sente za gavumenti abo abeeyagaliza nti omuwadde sente z'okukola oluguudo n'azirya oyo mafiya. Oli akwanya omukazi w'omuntu mafiya. Oyo simanya beekalakasiza bageze mu wino n'alinyenya ba mafiya. Kwegamba ne tumisusing ekigambo ki mafiya. Naye kusinziira ku kigambo kya Honorable Minister Anite kuba ye ali kwogera ng'agamba nti baagala kumuta. That means there's nti wali organized criminal gang. Yo eraba nti ebintu ebimu byali kukola bibakosa. Nze njagala okuwa ekyokulabirako nti akaseera kano twogerera embeera eriyo yaddala kasa okwata ku kigambo ekiyitibwa ettaka awo awali kwegamba okufuna kuwona nti omuntu nja okuwa ekyokulabirako eri ejjinja abantu b'ejjinja bali kundaba ejjinja ekintu kino kati kiyitiridde nti oli afubutuka eri n'atwala ettaka lya gavumenti. Ettaka lya gavumenti lirina emitendera gy'oyitamu oba oyagala kulifuna. Nja kusaba ofunzefunze batandise okunsaba omuzindaalo. Kaakati kasita ku lw'omukaaga olujja nja kuba naawe tujja genda mu details. Kale naye nze kyendaba ng'amaliza nti waliyo gye tuyita abantu abasinga obungi bakulyeta gye tuyita power centers nti ayagala abeere ku mwanjo ekintu n'okweyagaliza. Nze kyendaba nti mafia of course ilimu element ya criminal kubanga tulaba threats ezileetebwa ono kani tekyali ugamba si byambu kubanga engeri gyagamba nti baagala kunzita baagala ku si byambu kyova olaba nti bitandika bye bityo bye era nange wadde nange ejjinja nange waliyo benafafagana ejjinja ng'amaliriza waliyo benafafagana okomaawo ku lw'omukaaga olujja okubuulira kino kamalize na ka statement kano kuba kakulu abantu b'ejjinja balina okukabuliriza nti waliyo benafafagana era ekyafafagana nabo ababbi b'amataka ejjinja naye batandise batya oyo tujja kumuwa obutwa oyo tujja kumukuba amasazi oyo tujja kumutomeza motoka ebyo byonna naye kasita okwata ku kito ekikwatagana power center economic power center awo waleeta obuzibu obwo. Olw'omukaaga olujja jangu tugende at length. Akazindala kampeera omwana oyo mupya bangambye muvubuka wa CP Gloria. Yes bo. Ita wakiri eddakiika emu. Amannya gange Nabwire Gloria era nga ndi wa CP nga bwe kigambiddwa. Olw'obudde sijja kwogera bingi wadde nga nina bingi naye nga nze kyensinga oba okulaba mugambye mpi opposition teriiwo. Amazima gali nti opposition weeri mu ggwanga lyaffe naye abali mu opposition balina obutakwatagana mu bo nga bwe beetaaga osolovinga communication ebabula mu mbadano n'empulira omu ku ffe ng'agamba nti nze saafuna nze saayitibwa. Ayinza okuba nga okuyitibwa ali wakuyitibwa naye communication yabulawo n'atayitibwa nga oluusi yandibadde akola ki ayitibwa. Kati ekiriwo opposition weeri naye twetaaga okuba nga opposition eri united. Ekyokugamba nti okubeera n'omukulembeze okulonda omukulembeze omu nyinza obutakisagika nnyo naye kyenyinza okugamba kiri kimu nti ffe nga ffe abantu oba aba opposition kubanze nzikiriza ndi opposition fenga aba opposition twetaaga okwekolamu omulimu nga ffe bino bye bateekawo bino biba byakutubuzabuza kutujja ku mulamwa tuve ku mulamwa ogw'okugamba nti tunoonya okuteekawo omukulembeze anaatutwala mu maaso wabula tudde mu kavuyo okugamba nti gundi simanya adi ku kino gundi ebyo byonna bateekawo kutubuzaabuza. Sijja kwogera bwingi olw'obudde kubanze nayigirizibwa okukwata obudde okuviira ddala mu bazadde bange. Neyanziza nnyo obudde ndowooza bulinga obuntima ye nkoze ntya dakiika ziganye mukkirize mbalaba dakiika ziganye ku lisiti Naabageye nkusigaza Musisi Christopher nkusigaza Mwoyo gwa ggwanga nkusigaza ono saamulabye mangu David Mugabo abadde avudde Deputy Speaker Kalungu bw'onooba otusaasidde n'okomawo ku lw'omukaaga olujja kantandike n'abo David Mugabo Musa Mwoyo gwa ggwanga
n'abageye ne Musi Christopher n'abalala kwe banaabangattira ye lisiti gye nsigazaawo. N'olwekyo obudde buweddeyo baŋŋambye ku lwammwe mwenna olwaleero mwenna mbasiibulire. Mukulu Saddam Gayira abasiibudde mwenna, mukulu Musa Semusu Mugobansonga mwenna abasiibudde, Moses Katumba mwenna abasiibudde, ne Damali Kibirige. Naye byonna bye mubadde muwulira ebyogeddwa ebirowoozo by'enjawulo si bya BBS Telefino babakozi baayo babagikulira, wabula byabateesa bano Ssekinnoomu nga bwe tubadde nabo. Ssaabasajja Kabaka awangaala.